bano kubanga bano beba mu baite bazonto ono yomu kuba members babizonto bebasi bako eranga babalanga chi kogera kogera nyo na ebintu enesonga nyinja abamu ate zitasoba kubanga ate tubatuusaako ne tumubuuzizzaako tujjukira Muhangi studio yabakubira simu ne basoba kubanga ate babakimako yiri yiri ne babatwala era ne babasiba tutangaze mo kyogerako kyekyokubanga ate nono ku nsonga ze zimu era bapointinze at Muhangi oba boss mutoto wa comedy store watichyo kirowoozaako naye bambye ebigambo bye bibadde so ndowooza mbiyite machuwa atugambye munnange oluusi osanga yenga endowooza ye bweri nti Muhangi agwa mu bintu ate ye byatamanyi nti oluusi akozesebwa nga tamanyi nti akozesebwa omanyi nakyo kiri possible n'atugamba nze sikkiriza nti Muhangi ye yatuwaayo oba abaana ba Mighty Family kubanga be bamu ku bantu ate Muhangi babadde asingira ddala okwagala ng'oggyeko Madrata Nchiko Mariachi Muhangi abadde ayagala nnyo abaana bano n'olwekyo tayina nsonga wadde n'emu ereetera kuba nti esuubira oba emuleetera osuubira nti Muhangi ye yakoze ekintu kino oba yakibaddemu omukono kubanga ono bamusala enviri ku mutwe n'ebirala bingi byatayogedde kubanga twamubuuza Sami yogerako kiki kyakutuuseko nga tayogera so n'olwekyo ebyo ebadde ebigambo bya kidomole nawe k'obiwulireko ate tukyayina ne komediyani Bujingo naye ayogeddeko ku nsonga ze zimu neka tusobe tuwulire kidomole ensonga eriwo essaawa eno y'ensonga ya komediyani Sami Sami yabuzibwawo kati zireka ziweze wiiki nga bbiri yalabise yes naye nga kigambibwa mbu Muhangi yali emabiga w'ekyo ekintu twagala otunnyonnyole gwe nga zonto gwe nga kidomole gwe nga komediyani ensonga eyo otutangazeemuko kiki ekiri wakati wa Muhangi ne bakomediyani abo ekisooka nina ekintu kyenjagala nze nga nze kyentegeera nti ebintu ebimu tusaana tubiggyemu omuzannyo n'okutegeera tukuteekemu Same kibinnyo ekyamutuuseeko nkusaasira nnyo kye wayiseemu nyinza okiteebereza kubanga embeera eteekwa okuba yabadde ensibu nnyo gy'oli wabula nze nina abantu nno era bwabanga abantu abasinga ki babuuza nze babizo nti bagamba nti Muhangi yali emabega okukwatibwa kwammwe yali n'emabega okukwatibwa kwa Same nze kulwe baatukwata nze Muhangi namugyako omusango oba yabirimu bati yabirimu nze nakumugyako lwaki kubanga Muhangi kiyakola bangi nnyo abazze bakikola nga tebamanyi Muhangi yankubira simu kumbuuza oli luddawa nemubuulira nemubuuza n'ensonga yakyambuuza n'agimpa nanga bali wakwetaaga n'amumpa ku simu ng'omuntu omulala nena bwe yandikoze nze nange omuntu omulala bw'aba abuuza bw'aba anoonya ng'akunoonya ng'amanyi nti nkumanyi sobola gaana kubanga manyi nti ayinza okuba kuwa ssente so kati ekyo sirina bukakafu nti Muhangi yansetinga bankwate oba teyansetinga kye nnina obukakafu kiri kimu nti buli muntu yenna nga yeetaaga komediyani mu Uganda wano asitandikira ku Muhangi kubanga amanyi Muhangi alina essimu ya buli komediyani bw'alaba essimu ya Muhangi ku ssimu ye agiwa ekitiibwa kitegeeza basobolera ddala okumukozesa mu mbeera eyo okutufuna nga naye tamanyi ekyo kimu ekyokubiri Sami y'omu ku baana be mmanyi Muhangi bayagala Muhangi mba komediyani Muhangi ayagala nnyo Mariachi ngomanyi mubeerawo ne mmanyi nti yadde naye Muhangi ayagala nnyo gundi ayagala nnyo Mariachi ayagala nnyo aba Mighty Family abo ayagala nnyo abaana abayita Bobby Brown ne Niro Niro ayagala nnyo Kaleera olwo n'abala ne Madrati bomanyi nti bo bano buli show balina okubeerawo abaagala kati neebuuza era bw'abanga ye yabaliddemu olukwe oba nga ye yabakwasizza oba ye yabavuddemu awo ensi eba nzibu naye nze nga nze ku kyemmanyi nsuubira nti Muhangi bayinza okuba bamukozesa nga naye tamanyi ng'amanyi akufunira mulimu ne bakwata kyokka ekyenjawulo ku kya Same simanyi nti Muhangi yamukubidde essimu namugamba nti bakwetaaga wano ngaffe bwe kyali kye nawuliddeko nti yamukubidde essimu ng'amubuulirira ekyo kyamubuulirira nange nsobola kibuulirira omuntu kubanga bazonta bobola abenkola nabo bonna ku rediyo ndi siniya waabwe era bonna nina obusobozi obakubira essimu ne mugamba mbabaali kino kyoyogedde okyogedde bubi kijja kuleetera ebizibu saabakaaki kino okyogedde bubi toddamu kwogera bw'oti yogera nga bw'oti nkikola emirundi mingi kitegeeza nti omuntu yenayina ku muntu gw'ayinako nze abaana ba Mighty abo ne Muhangi ndaba gye mbadde nga mbalabamu nga balinga taata n'abaana kati mwami kidomole kyoyagala ogamba nti abagamba nti Muhangi yabadde bazokubuzawo oyo omwana bamuwayiriza buli omwana n'endowooza ye eyo yange
alowooza nti muhanji ya mwadi. Na ya ina ndowooza ila ina kwa sinzi ila na achirumiriza bwati. Nzi sula muga na tulowooza bwati. Na ya nzi ngoo mundu. Nzikiriza Sami ya kuatidua. Nzikiriza Sami ainzo kubayi nabi ya isemu. Choka nzikiriza nzi nganzi. Nti muhanji. Bwabachi ina mumu kono. Agu ina mumu utamanya. Chitufu. Chitufu nti muhanji. Abali amoru kwa gene wa mu government nasaba yo sente. Nagama nti zino sente za ba comedian. Waje nombu naba we mitwala 215 3 chitufu. Kuba wadyo chiwulide ko. Nchiwulira nga bachogira na yatujireyo zaachi. Sako chemmanyi chigambe chitibwa sako. E obali je study member nga we wandisa ngo ina erinya lyo nga watwalo nenda ga muntu yo ne sigala yo nga copy oloba member wa sako. Nze siri member. Era baba bampisa okukola bampita ngaani nga mukozi era nga tebampa abiri bampa nyingi ezimmala n'abantu bange kati abafuna abiri simanyi oba bafuna abiri oba tebafuna simanyi oba azijjawa era nayo nali nebuuza ne musajja sente zatusasula azijjawa naye nga gyozesa ina kala nze ndyabuli simanyi oba zaani nze ndyabuli kubanga nzeetaaga. Okay, timu tuliabuli. Nenga ateba mbye.